Abo be amukwa vubuka abegacha mu kibine choba nachewa echa MK kawempe bulonji bwansi abasaza okutaga ebitundu byebwayiso okusobola okuyonja ekitundu kino olwabatuuze basobola okubeera n'obulamu bulungi. Mpima Henry nga yakulira ekibiina kino asabye bannayuganda okubeera bayonjo nga batandikira ku bo bennyini olubajja okwegobako endwadde zaatuuka n'okubazimbako akayumba. Bulungi bwansi ono tujja ne tuyonja ebitundu era nga tulaba ne tujjawo kasasiro ne tusensitizing abantu ku kibi ekiri mu kasasiro okumusulasuula ne tubasimbira emiti tusomesa abaana b'abalokola sanitary pads tugenda kuba nga tusikiringa ng'abavubuka n'okulaba nga emize emibi gy'okunywa ku lw'obusimu n'okola kigiggwawo mu kawempe naye nga ekikulu kya byonna buyonjo gwe ky'ekikulu kya byonna. Henry ayongeddeko nga kasasiro bw'alwawo okukolebwako avaamu ekivundu wamu n'okulwaza abantu agalwadde nga kolera nga kale bannayuganda basanye beberemu. Buli wabeerawo n'amalawo ebbanga ddene nnyo atandika okuleeta ekivundu avaamu endwadde aleeta kolera aleeta n'ebintu ebirala ebityo ebityo so mukyo ffe ngaffe aba MK movement twasazeewo nti at least tujje tuteeka ettaffaali ku bantu tubalage nti kasasiro si mulungi kubeera wano eno era n'abakesisie tuli nabo bagenda kusensitizinga abantu ku ngeri gye bagenda okuba nga kasasiro bamusuulamu n'okumutereka. Kasumba Karinga mukugu mu by'obulamu awadde gavumenti amagezi okusomesa abantu obuyobudi mu kusuulasuula kasasiro buli wamu naddala Obuveera. At least abuulirire omuntu ki kyalina okukakozesa nti oba okafunye kwokye okusinga okukamaasamaasa nga bwe mulaba wano kati wano wetuli ndwadde enjereere kasasiro awunya ate amazeewo bbanga bingi kati manya bano abaana abato bwe banaawoleza emyaka etaano oba kkumi bajja kwate balwadde okusinga ffe ge magezi ge mbadde mbawa. Saalongo Silbiri Isaac naye asabye bannayuganda okwewala okwerembekako kasasiro kubanga Obuveera buno bwe mukuviiddeko n'amataba mu bibuga eby'enjawulo. Nkubiriza abatuuze ba wano okubeera abeegenderevu nnyo nga batereka Obuveera buno bakyo beeta disposal mu luzungu olw'ensonga nti disposal embi eyakasasiro ng'ono yeviirako ate amataba ge mulaba mu sizoni bw'eti ey'enkuba mu ngeri nti Obuveera buno bugendayo buti munda mu myala ne giziba ge mataba ge mulaba mu Kampala. So mbakubiriza abakyamaani b'ebitundu bino okubeera abeegenderevu ennyo nga musomesa abatuuze bammwe entereka ennungi n'ensuula oba disposal ey'Obuveera buno. Babantu mu kitundu kino babe boogedde ku nkola ya bulungi bwansi bakoleddwako. Bulungi bw'ekitundu abantu bateekwa okubeera mu kitundu nga kiyonjo ate ekirala tulina okubeera nga tukola bulungi bwansi okuva edda n'edda twakolanga nga bulungi bwansi okuva ku mirembe gya Kabaka ng'era tukola bulungi bwansi naye ng'ebintu bino twabisuula naye ekintu ekyo twandibadde tukigenderera nnyo nga tukolanga bulungi bwansi kale buli lwa mukaago oba buli lwa sande omulundi gumu mu wiiki. Haruna Luwangula, Delta TV, Amasukulumu.